Essula ya 39. Naawe omwana w'omuntu mulagulireko Googi oyogere nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, laba ndi mulabe wo, ayi Googi, omulangira wa Loosi, Meseki ne Tubali, era ndikuzzaayo ne nkutwala mu maaso ne nkulinnyisa okuva mu njuyi ez'obukiika obwa kkono ezikomererayo ne nkutuusa ku nsozi za Isirayiri, era ndikuba omutego gwo ne nguggya mu mukono gwo ogwa kkono ne ngwisa obusaale bwo mu mukono gwo ogwa ddyo. Oligwa ku nsozi za Isirayiri, ggwe n'eggye lyo lyonna n'amawanga agali naawe. Ndikuwaayo eri ennyonyi ez'amaddu ez'engeri zonna n'eri ensolo ez'omu nsiko okuliibwa. Oligwa ku ttale mu bbanga, kubanga nze nkyogedde, bw'ayogera Mukama Katonda. Era ndiweereza omuliro ku Magoogi ne ku abo abatuula ku bizinga nga tebaliiko kye batya, kale balimanya nga nze Mukama. Era ndimanyisa erinnya lyange ettukuvu wakati mu bantu bange Isirayiri, so siriganya erinnya lyange ettukuvu okulivuma nate. Kale amawanga galimanya nga nze Mukama, omutukuvu mu Isirayiri. Laba, kijja era kirikolebwa, bw'ayogera Mukama Katonda. Luno lwe lunaku lwe nayogerako. N'abo abatuula mu bibuga bya Isirayiri balifuluma ne babissaako omuliro ebyokulwanyisa, engabo era n'obugabo, emitego n'obusaale, n'emiggo egy'omu mukono n'amafumu balibisizaako omuliro emyaka 7, n'okutyaba ne batatyaba nku mu ttale, so tebalitema nku zonna mu kibira, kubanga balibissaako omuliro ebyokulwanyisa. Era balinyaga abo abaabanyaganga, era balibaggyako abo abaabajjangako, bw'ayogera Mukama Katonda. Awo olulituuka ku lunaku olwo ndiwa Googi ekifo eky'okuziikamu mu Isirayiri, ekiwonvu ky'abo abayitamu ku luuyi olw'ennyanja olw'ebuvanjuba, era kiriziyiza abo abayitamu, era baliziika eyo Googi n'olufulube lwe lwonna. Kale balikiyita nti kiwonvu Kamunogoogi. Era ennyumba ya Isirayiri balimala emyezi 7 nga babaziika balongoose ensi. Weewaawo abantu bonna ab'omu nsi balibaziika, era kiriba kyakaati gye bali ku lunaku lw'endigulumizibwa, bw'ayogera Mukama Katonda. Era balyawulamu abasajja okuba n'omulimu ogw'olutata abanaayitanga mu nsi okuziika abo abaliyitamu, abalisigala ku maaso g'ensi okugirongoosa. Emyezi 7 nga giweddeko balinoonya. N'abo abayita mu nsi baliyitamu. Awo omuntu yenna bw'anaalabanga eggumba ly'omuntu, kale anaasimbangako akabonero okutuusa abaziisi lwe baliziika mu kiwonvu Kamonugoogi. Era walibaawo ekibuga ekiriyitibwa Kamona. Bwe batyo bwe balirongoosa ensi. Naawe omwana w'omuntu, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti, yogera n'ennyonyi ez'engeri zonna na buli nsolo ey'omu nsiko nti, mukuŋŋaane mujje, mukuŋŋaane enjuuyi zonna eri ssaddaaka yange gye mbaweerayo, ssaddaaka ennene ku nsozi za Isirayiri, mulye ennyama munywe omusaayi. Mulya ennyama y'ab'amaanyi ne munywa omusaayi gw'abalangira ab'ensi, ogw'endiga ennume n'ogw'abaana b'endiga n'ogw'embuzi, n'ogw'ente ennume zonna za ssava eza Basani. Era mulirya amasavu ne mukkuta, ne munywa omusaayi ne mutamiira ku ssaddaaka yange gye mbaweereddeyo. Era mulikuttira mu ddiiro lyange embalaasi n'amagaali, abasajja ab'amaanyi n'abasajja bonna abalwanyi, bw'ayogera Mukama Katonda. Era nditeeka ekitiibwa kyange mu mawanga, n'amawanga gonna galiraba omusango gwange gwe ntuukirizza n'omukono gwange gwe mbataddeko. Kale ennyumba ya Isirayiri balimanya nga nze Mukama Katonda waabwe okuva ku lunaku olwo n'okweyongerayo. N'amawanga galimanya ng'ennyumba ya Isirayiri baagenda mu busibe olw'obutali butuukirivu bwabwe, kubanga bansobya ne mbakisa amaaso gange. Kale ne mbawaayo mu mukono gw'abalabe baabwe ne bagwa bonna n'ekitala. Ng'obutali bulongoofu bwabwe bwe bwali era ng'okusobya kwabwe bwe kwali, bwe ntyo bwe nabakola ne mbakisa amaaso gange. Mukama Katonda kyava ayogera bw'ati nti, kaakano n'akomyawo obusibe bwa Yakobo, n'ensaasira ennyumba yonna eya Isirayiri, era ndikwatirwa erinnya lyange ettukuvu obujja. Era balibaako ensonyi zaabwe n'okusobya kwabwe kwonna kwe bansobya, bwe balituula mu nsi yaabwe nga tebaliiko kye batya, so nga tewali alibatiisa.
bwe ndiba nga mbakomezzaawo okubaggya mu mawanga era nga mbakuŋŋaanyizza okuva mu nsi ez'abalabe baabwe era nga ntukuzibwa mu bo mu maaso g'amawanga mangi. Kale balimanya nga nze Mukama Katonda waabwe kubanga nabasindika mu busibe mu mawanga era nga mbakuŋŋaanyizza mu nsi yaabwe bo, so sirireka nate n'omu ku bo okubeera eyo, so siribakisa nate maaso gange kubanga nfuse omwoyo gwange ku nnyumba ya Isirayiri, bw'ayogera Mukama Katonda.